Ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi byafunyeyo enkuba, wabula nga enkuba eno mwabadde nga mwetabiseemu n'okubwatuka ssaako n'okumyansa okw'eggulu. Eno ye alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde wamu ne Star TV, ng'omwanjuzi nze Juliet Nantiza. Bwe tutya ku alipoota ey'enkuba gye twafunye eraga nga Ntebe yafunye enkuba eweza millimeters 35.8, Arua n'efuna millimeters 3, olwo yo Kasese n'efuna enkuba eyawezezza millimeters 6.3. Nga butya ku kifaananyi ekyo ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya kiraga nga ebitundu ebyo ebyebulunguludde olubalama lw'ennyanja Nalubaale byafunyeyo enkuba, wabula nga ebisigadde akasana kaayase ate nga ewamu bwe kakubakubamu. Ate ekyo ekyakubiddwa olw'eggulo kyo kiraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi obudde bwadde bwa kinyiikaggobe era nga mwetabiseemu n'enkuba entonotono. Nga kino nno kyavudde ku sseruwandula mpewo eyitibwa St Helena ssaako n'akagolomolo akali ku Mozambique okwongera okunafu era nga kino kyaviiriddeko omukubo gw'enkuba okusenvula nga gudda mu bukiikaddyo bwa Africa. Ku makya tusuubira ebitundu ebyo eby'omu bukiikakkono, buvanjuba, bugwanjuba awamu ne ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale okufuna enkuba, wabula ng'eyo enaatonnya mu buvanjuba ssaako ne ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale tugisuubira okubaamu n'okumyansa okw'eggulu. Olwo ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakubakubamu. Olweggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tubisuubira okufunayo enkuba, ng'era enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu, okuggyako ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale yo akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kakubakubamu, era nga ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 27. Mu Kotido ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 29, olwo ne mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Bwe tukyako ku bibuga ebimu eby'ebunaayira, mu Lagos tusuubirayo namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okumyansa okw'eggulu. Mu Addis Ababa, New Delhi ssaako ne mu Rio de Janeiro tusuubira okufunayo enkuba entonotono. Olwo yo mu London awamu ne mu Washington tusuubira okukwatirayo ekiddedde. Ate ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakubakubamu, nga ne mu Dubai ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 41. Awo nno gwe asuubira otutambulako mu bibuga ebyo tukusaba ogende nga weeteekedde embeera eyo. Okumanya ebisingawo genda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba ku lutimbe lwa TV yo. Sula bulungi.